Gwanga Buganda. Yamanyi gwanyo egwanga lya. Bameya batwala amagombolola ataano agakola ekibuga Kampala bazzeemu okulaajanira gavumenti ebaddize obuyinza bwabwe basobole okukola butereevu ku nsonga eziruma abantu baabwe. Bano nga bakulembeddwa mmeeya wa Kawempe era nga ssentebe wa bammeeya mu Kampala Emmanuel Serunjo gye bagamba nti tebakyalina buyinza bonna okukola ku nsonga eziruma bannakibuga kubanga n'ensimbi ntono nnyo ezibaweebwa ng'era zonna ze basolooza zigenda butereevu mu ofiisi ya Ssenkulu. Bagambye tulwanye olutalo lwaffe olulungi kati olutalo lusigadde mwe bannakawempe bannakampala bannalubaga okulwegattako sobole okulwana okulaba ng'obuyinza budda ku magombolola gammwe ensimbi zammwe zemusasula zibe nga zisobole okubagasa. Waliwo ekintu ekizibu ennyo era ngenda kukwatagana ne bammeeya bange oba kyetaagisa tugende mu kkooti ensimbi eza property rates ezisasulwa zirina etteeka era etteeka eryo liragira ensimbi ezo zirina kukozesebwa mu kitundu ekyo kyennyini. Bano okwogera bino babadde beetabye mu lukungaana olwa buli mwaka nga luno lutegekebwa mmeeya we Kawempe okulaba wa we batuuse n'ekitundutundu kye Kawempe okusomozebwa kwe bayitamu ssaako n'okulaba be bayinza okuzzaako okulaakulanya ekitundu kino. Okusinziira ku bammeeya b'eggombolola endala, singa tewabeera nkyukakyuka naddala mu nkola y'emirimu gyabwe mu Kampala, emirimu mingi gigenda kubanga gikonziba. Twagala devolution, twagala devolution, fena twagala ki? We shall zenjaku neyamye nja kusaba ba mayors boba kulwanira bantu bammwe boba wali wakajijengera konkona wadde ya NRM nsaba mu negatiko lwansonga eno gavumenti yaki ya NRM iriko omukisa gwemwafunye nzaaliwo nze nsaba amangu ddala tugende tulabeyo HT bwa Prime Minister so ne tutagenda naye gwomala otukiikirira kubanga naawe olumizibwa nga ffe bw'oba onyigirizibwa nga okimanyira kyo ekituufu genda otukiikirire bulungi obagambe ne bali bakaabanga nange bwenkola ki twagala buyinza bwaffe buve mu gavumenti wakati bujje ku magombola akawaira 3-5 kwogera bukukubira obuyinza obulina okudda ku magombolola. Obuyinza bwaffe obutatuwa waliwo omutima omubi kye bayita bad will etusumbuwa. Obuyinza bungi bulemedde nnyo ku site nkolo kwe bakuwa sente nga sizizo lwaki ozisigaza kati tunaba nagenda wani eri gye mugamba bwe bakuwa sente za Kawempe lwaki ogamba nti aa zonna nze kazisigaze Kawempe mutemereko buki butemezi n'osaba ezaariimu akala ketage miliyoni 3 n'okasabira emyezi 6. Omwami wa Kabaka mulamulirako essaza ly'Ekyaddondo Kaggo Haji Maganda Azimatovu nga yabadde omugenyi omukulu ategeezezza nga bannakawempe bayina okukolaganira awamu n'abakulembeze baabwe mu nkulaakulana y'ekitundu. Ono asabye abantu okukyusa endowooza yaabwe mu ngeri gye balabamu ebintu ku mitendera gyonna. Mugezeeko ogaba musobola ate mubatandikire wano senior 5 senior 6 mutandi ko bakyusa yalowooza era weyabeereyo nga banyumya nga banaatera okumala senior 6 nga baogera kugamba nga ye bwalaba bwafuluma asobola okuvuga emmotoka Dr. Javuga ye kyaba alowooza naye ng'omuntu kusuubira okuvuga emmotoka ng'eya Dr. Javuga obanze gyenvuga waakiri ng'oweza emyaka 45 kudda wa ggulu. Mu kiseera kino ekibuga kya Kampala kibadde kisanga okusomozebwa kungi naddala enguudo embi ezijjudde ebinnya yadde ng'abakulu mu KCCA baavaayo ne bategeeza nga bwe bagenda okutandika okukola enguudo mwezi guno. Chris Semalimu Semakula, Kurasi TV, enjoy the glory.